program tambula no kumanya gose tambula no kumanya ku MRU TV. Kira basajja omukama oyo nyimba kabamba igulu lukidi owokuna ono ye omukama akulira obwakabaka bwa ttolo mu Uganda. Ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 16 ogwokusatu 1992 era nga yazaalibwa omukama Patrick David Matthew Kaboyo Oli owokusatu ne Queen Best K Migisha Kaboyo. Nga wakaita emyaka 3 gyokka, oyo yakwasibwa obwakabaka bwa ttolo okuva ku kitaawe ng'afudde era bw'atyo yafuuka omukama w'12 mu bwakabaka bwa ttolo. Okufa kwa kitaawe mu 1995 kyali kitegeeza omulangira ono yalina okufuuka omukama era yeetikke obuvunaanyizibwa ku myaka emito. Ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'omwenda omwaka 1995 nga wakayita wiiki emu okuva ku maziika ga kitaawe omulangira omuto ono yakwasibwa obwakabaka bwa ttolo. Nga ogyeko obuvunaanyizibwa bwe yali akwasiddwa, omukama oyo yatandika emisomo gye era n'abeeranga ne bato banne. Ku lw'ekitiibwa kye kyali kitegeeza nti yali alina okwegatta ku masomo nga ga wannannyini era yabeerangako omukuumi we buli wadda. Omulangira oyo yamala emyaka 2 mu London gye yasomera nassale era bwe yakomawo mu Uganda yeegatta ku Aga Khan gye yasomera pulayimale mu Kampala. Bwe yavaawo yeegatta ku Kampala International School gye yasomera secondary era ng'agamba yanyumirwanga nnyo math, music ne art. Bw'amala secondary yeeyongerayo n'asoma degree mu business management mu University ya Winchester mu United Kingdom. Era mu gw'ekkumi 2013 nga wayise emyaka 3 yatikkibwa diguli ye esooka. Era nga bwe twogerera omulangira ono kati aweza emyaka 3 era nga ye mulangira wa obukama obwa ttolo aliko. Patrick Kayiwa, MRU TV. Tambula n'okumanya gose, tambula n'okumanya ku MRU TV.